Ngabagira bakeyo mbe batugamba nsi agenda teridda Mbusiwe yali okubeda weti nsi agenda teridda O teridda nti teridda nsi agenda teridda O teridda nti teridda nsi agenda teridda O nazi kunonga mpulya bagerensa nti mumirembe gireje mabeganga misufu nnyo temwali mukudaga inga muguno gwe tulimu antabe dambe mpisa ze balina obutubulamu ebebere abayambanga okuba bulungi buli wamu bowera alaganga zenzijukira ngedda mu buto empisa nga zitandikira maka gaffe nalaba luno obo bubona ziwa babu wa masomero omwana omuwala omulungi ngafukamira kubuza musingako mubulamu naye abaluno nekwa muzadde nabagesimba kyogola banga n'okwetula kususe mu boti bamukusula mpisa bansonga wataweredde kitiibwa amuzaala nayo lwawasa naagala enzi nago bwegato okuyumba n'oyo amuzaala nga kiri nannyo nayagaluno n'okuuma sikibedda kyova olabanga n'ebitutta bingi ampe kiba mukusiula buwangwa nga tekwasa ntigiri gyali gyadda gyolifeera batakaddiwa so babala mayumba nkeridda nsi agenda teridda o babala mayu nkeridda mama nsi agenda teridda ngena bagira bakeyo bwe batugamba nsi agenda teridda mbusiwe yali okubeda bweti nsi agenda teridda o teridda nti teridda nsi agenda teridda teridda nti teridda nfumitirizanga kujira emirembe ogirigiranye muna guno gwe tulimu nawe osalewo buliwe mulungi labagira ere gayita antabedda empisa ze balina obuntu bulamu ebyo bye byabayambanga okuba bulungi mu bulamu era gye baayitanga zenzijukira ngedda batunyumiza emirembe giri gyayitanga bakwatagana tebalina kubola buli kimu era kye baakolanga nti baali bakozi bamazima abatapanga nnyo kulupiya abafubanga okulabawa watuufu enkyegwa nga lyabuwe liraga mbweraane bwe yalinga nsonga ngo nga bajjamu mwebe batwala mubayambeko kusalawo ekituufu baleme ng'okola ensobi kyali kizibu n'okusiba omuntu olw'obusongasonga fadhali bakuliisa lwa nsonga walina obuvunaanyizibwa bwe batayagala bw'otyosule era beekenenyanga ensonga babakozesa obwenkanya si kulwa muno musibako ekijaamu ekiyinza omalawo obutebenkevu.